For God and my country Uganda. Woba toli ku bwangu 2024 twesonyiwa abakazi tugende ku busabbuuni, tulifiira mu biyigo, tuli kutuukira ku mirabba, naye twesonyiwa ebikazi. Nze nkugambye, laba lino ezzezengere okutta omusajja omutute mu kkomera omusibisizza, ate gw'onoonyaamu obuyambi. Kati ani agenda okukuwa obuyambi? OCCID oba ogenda bunona ku prison? Brain like a monkey. Abakazi temukyayagala kukola, mwagala kutuula waka, buli kimu bakibaweera awo mutudde. Genda onoonye omulimu okole. Omwana abeera wa babiri, Mawulana bw'agaana oleeta ssente, genda onoonye ssente olabirire omwana wo. Mugende mukole. Musiba Kampala, musireyinga, munywa obuugi, mubunywesa buseke. Muli basire queen, muli bakatawi. Bakatawi bye biki? Mukufuna passport, Calvin Kayanja abatwale Saudi mukole. Bakadama bali wano balabirira abaana baabwe, balabirira famire zaabwe. Oli awo mutebampa buyambi, tebampa buyambi. Omwana ali aki? Omwana ali aki? Gasiya bulo twako waffe bizezengere. Nze respect mama w'omwana wange ow'obulenzi. Yes, onkubira esimu, Timo, ha, fees zino zekasituza mugamba kubuulye soko ndekemu siinaamu kasente. Kagamba kale kanteekeyo, ojja kuteekayo luli. Yeyo famire etegeera. N'otunira gano gamalaya gakuba essimu, gayomba, gawogganira mu ssimu, werere sente z'omwana, werere. Muganda wa gwe single mother asoose oba gwasembi, omwana oba akulemedde mutwale mu kigo akulenga omunaani oba akulenga omufaaza, mutumugabe ku muzikiti akulenga imaamu. Temuddamu twasamira gasiya buloolo. Maulana and Rain, free Maulana and Rain.